bikola byabatume esula esoko linyo lwomunaana bikola bayibuliyo kambalaga ebintu omukisa gwammwe mwegwekwese byekwese omwo mukisa emu munaana ani agira byansomere ani asoso giraba ani agiraba ansomere bikola byabatume munaana agambye atya wagamba bwe bati kinanye muliwe bw'amaanyi omwoyo omutukuvu bw'alimala okujja kummwe kiddako nammwe munaabanga bajulirwa bange mu yerusaalemi nekaddemu nga topapa nnyabo tewali aggoba naye muliwe bw'amaanyi omwoyo omutukuvu bw'alimala okujjawa sikyabawulira bw'alimala okujjawa kuffe kummwe bwe mumala nammwe munaabanga bajulirwa bange bwe mulimala okujjula omwoyo omutukuvu nga mumaze n'okuweebwa amaanyi ekiddako kubeera bajulirwa bange naye bwe mba mutandika okujulira mutandikire wa mu yerusaalemi bategeeza woobeera bategeeza woosiŋŋaanibwa bategeeza wookolera bategeeza woosula bategeeza weemusabira ababeetoolodde awo nammwe munaabanga bajulirwa bange erudda wa mu yerusaalemi ate bwe mmala yerusaalemi ng'aweddeko mudda wa ne mu buyudaaya buyudaaya ze kilomita 10 okuva woobeera ne mu samaliya kilomita 20 okuva woobeera n'okutuusa ku nkomerero y'ensi kati olinaba olinyenyonyi n'ogenda mu amerika tukuwagira ku nkomerero z'ensi era bwojja nonduga musumba nsabiraako ŋŋenda bolovaliya kubuulira njiri nga nze nsooka kubuuza ndi yerusaalemi we yawedde yerusaalemi we yawedde gyosula baawulidde enjiri gyokola baawulidde bunga baawulidde wangi ne mukyalo baawulidde kati musumba genda bulugaliya nga nkusabira ng'ogenda bulugaliya ng'obulira enjiri nga ne kurusedi ozitandikayo ne kanisa ng'ozitandika patana patini y'okubulira enjiri baagikola bwe batyo bwemumalanga okujjula omwoyo bameka buli wano nga wajjula talina shuwa waliwo nabatali shuwa agira bwalaga nti oba gwali mwoyo gwennyini nsiikakasa bulungi simanyi nange mpulira kindiko oba mwoyo sitegera bameka buli wano nga wajjula omwoyo okakasa singa oyombanga bw'oyomba bameka bajjula omwoyo kanziremudawo emikono weya singa otya lubaale singa okyatya emizimu nga wajjula omwoyo n'otya emizimu nga wajjula omwoyo n'otya omuntu enkoko gwe basudde mu mulyango ayajjula omwoyo addayo okutya bwojjula omwoyo ekisooka okukubaako butaddayo kutya neiba ne bwafuwa emindi neewunya omuga neiba genderera ogenda kukyama omwanga totegedde nze sikyalogwa najjula omwoyo kampulire yabagamba nti amiina olumala okujjula omwoyo wangi omwoyo gujjirako amaanyi amaanyi olumala okugafuna wangi galeeta obuvumu ne gakoleeza mundaayo ekitawuliro ky'omuliro n'owulira nga tokyayinza kutuula owulira nga tokyayinza kuwummula yeremiya ga nti bwe nsirika ne ŋŋaana okubuulira buli lwe mba ng'asirika mpulira omuliro mu magumba gange era oguweezaweeza yeremiya ga nti oguweezaweeza mba nnyina kubuulira bameka abali wano omwaka guno nga bukya gutandika wali obuulidde enjiri omuntu n'alokoka bameka abali wano nga inagojjukira gwe wayatuza obulokozi omwaka guno tuli mwezi gwakumeka kale kandabe nga wabuulira omuntu enjiri n'alokoka wangi yimirira kubanga ate gwe ŋŋenda kusabira essaala nga yanjawulo yimirira ayabuulira omuntu enjiri n'alokoka gwe wayatuza nga wamwatuza yalogoka aliwa musongeko gweyatuza musonge kubanga buvunanyizibwa bwo omubulira enjiri n'alokoka ate n'omusumba gwe bishopu abata namusumba nga gwokola otya omunonoyo neeka ku makya bira essimu n'omugamba tugenda nkutwala
abalala bonna ne bakulema ye takulema omugambo likaliga kange nja kusomba mpaka ngonywede mu kanisa kale amulina ng'omulaba watudde musongeko olyoka otuule wangi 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 basonge kumwe kugamwe temumanyi buli gabo mwe gye buli temwabulera bannange bassebo ne bannyabo ebintu bino bifuuke siriyasi gwewabuulira enjiri nga yalokoka nkwegayirire sigala ng'omugoberera n'amannya ng'ogamanyi nejyakolera wangi katonda takubanja bantu bangi nnyo kubanga si gwe senior pastor wawa gwe katonda akubanja abantu abasatu abataano abana be wajatuza ate n'obalemerako n'osigala ng'obaleeta mu kyaki bamekaba babitegedde muŋambeko nti amiina mubitegedde kaakati mwe abasigadde mmwe mutuulidde ddala mwe ate mmwe muli ba ddiini ki kubanga ate maama ofundako n'abaana abatamanyi nabe babuulira gye bali naye mmwe abatudde mmwe nammwe muli balokole kati ewa yesu ogenda kulagayo ki amakungula g'ogenda okulaga galiwa bajja kukubuuza wali ku nsi wakola ki leeta amakungula this is serious kino ekyonoolaba nze ninga akyogera ng'asaaga bino ebimu ku bintu bino bigenda tugobya muggulu bakugobe bage fuluma vawa wakola ebyobujeemu kyebayita okuwangula emyoyo kyatwala yesu ku musaalaba ekibulaga nti awo wewali heart beat ye awo era yadda ng'akomyewo ku nsi ng'amaze okuzuukira wangi nakirumiriza omuntu kitwalibwa mu nsi yonna nti ebigambo byasembyeyo okwogera ng'afa oba ng'agenda ne bwoba omusibulako yapobote bw'akuzzanga ebbali n'akulumiriza ekintu ne bw'aba afa nagga nti gundi nfa nfa naye abaana bange ekyo bw'okizanyirangako nga yakikugamba ng'afa naga gundi nfa naye nnyambolabirira abaana bange ekyo bw'okizanyirako oyinza okifunamu obuzibu bunene nnyo kubanga yakulaga nti mu bintu byonna byabadde alina ku nsi kuno ekisinza omuluma ng'agenda babadde baana be era bw'otakikola oba mubi emirundi ebiri yesu bwe yadda wano ng'azuukidde wangi mu bintu byonna bye yayogera ebiri kkiriya yagamba bw'ati yagamba nkomyewo naye nzize kubategeeza nti mpeereddwa obuyinza bwonna mu ggulu ne ku nsi kale mugende mu nsi yonna mubulire enjiri eri ebitonde byonna era bwe mmala obbabuulira nga mubabatiza okuyingira mu linnya lya kitaffe n'omwana n'omwoyo omutukuvu era mubayigirize n'okukola byonna bye nabagambanga gye tuyita great commission yatutuma ebintu bingi naye ekyo kiri top priority bassebo ne bannyaba okuwangula emyoyo kiri top priority bw'olabanga ewiiki eweddeko nga tobuwulidde muntu yenna njiri nti yesu akwagala bwe babuuzanga abaagwa tolwawo owanikanga si byakusaaga gwe kasise ewiiki ogikuba wali nga tolina gwoge nti yesu akwagala ojja olokoke yesu akwetaaga ojja wendinye bibi neggwako bw'olabanga babuuzizza abaagwa mu kyakiye wammwe ovangayo n'oyimirira mu maaso nonga nti wabula kwokugwa nakola ntya nagwa wiiki nga tewali gwobuulidde nji sigambye kumwatuza sinnagamba kumwatuza naye ŋŋambye kubuulira bw'otuulanga mu takisi neetuuka e Masaka nga tolina gw'ogambye nti walokoka yesu akwagala ojja omukyukire ojja odde eri katonda takisi
Netuke wamwe kasese. Takis, netuke Ford. Ngo tude butuzi mulio saba michomo. Buli stage ba imida nubuza ndio mbubwaji. Mbuzi, nte, buandiga, chichi, kacha, buwoworo, bubumba. Nga guli mkulia buwoworo. Na bubumba. Taxi netu ke kasese. Nga togambye muntu ye nanti, mama, okugenda tugenda. Tuli mu taxi seno. Na yitu nzo kubate tunatuka. Netugenda muguru. Biadala, bikakafu, bibade woko. Nunu ichi chade vati chama gezinga, sinatuka foti jetugenda, kasese, mbalala, biharwe. Munangi wali kiliza Yesu norokoka. Kumange chuchirimbu yinzabu. Echo vachi kutuma. Echo mukama achikuba anja. Echo chechamu tuwala kumusaraba. Echo chechamu kumeneze misumari mungaro. Togera tia kuliva hivyo ne togera kuangura mioyo okujonga tuli bannanfusi kamba niba kuline entelera atao nugambe entelera atao togera tia kuliva hivyo ne tutogera kuda mungu kubulira njiri revival chitegezo kuva mu bunyogovu ne mudamu ne mubuguma na yete mubugumira byanfuna byokka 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 a mubuguma all round. Mubugumanga muddayo kubyabalagirwa basebe ne banyabo tulina mandate. Mwogera kumukisa kukulakulana kukugaggawala mukama bawa mukisa mukama bawa bizimbe mukama bawa mataka ne katimbulizo yakulinanyi nti kakati mukulaba ko mumbulize mukyukiro mubuze kama kuwa mukisa brother mumbulizo yakulinene mugenti mukulaba ko Oje mieno kuje matoina kwa tonuli, denga hato yonge doku. Ngo yonge dokaluba. Uwa ngo yonge dokuba. Kalibako kwa tonuli la mgendi kakati mkulaba kuo. Bobanga na injiri ya kule moku bolida. Mukamo mubanje achi. Yesu wana pita nangenda itaba Yesu wana pita nangenda itaba Yesu wana pita nangenda itaba nja kugenda korere mukama Zingambye nja kugenda kolere nja kugenda kolere nja kugenda kolere mukama haleluya nja kugenda kolere nja kugenda kolere nja kugenda Ogenda. Ogera amazima onogenda. Wa. Kati omwaka guno walazeewa. Tubuuzizza gwe wali obulidde enjiri alokoka naawe tomulina. Mwaka tuli mwezi gwa kumi. Wabula oliko mukama omulemeddeko. Mukama mpe ebyange. Mukama mpe ebyange. Mukama onsasule. Mukama. Katonaka neegundi omanjaki. Omanjaki nga n'enjiri yakulemu okubuulira. Injiri ya kulema ati nabagendo jibuli abagamba tuweyo mutwalo na goto guleta oyongera kuwenyweza ogasendeza ngeze embizi nzibawe embizi no jajiri ya eroge ndemo kabuyonja akawungezi na yato moyo gobulide injiri okulokoka ngagusigade ngago wateka mu sento munto oyo nalokoka mugulo jja kwambala engule ngo jambalira ku munto oyo ayalokoka Bible egambe etya Bible egambe etya mu Daniel 12 abajimanyi mweka nti abachusa abangi bali kola batya abachusa abangi bali kola batya gobo tunuli anayiba anayaya nokula manyi ne jeruli neiba bobo mulaba alumanyi nze ndaba neiba ansuse ka mageza anyenya mimwa nkanda gamba abachusa amanyi ndaba ajira
ne wabula mweyongedde amagezi, omulembe guno gweyongeddemu amagezi. Muli smart oba olwakuba muli digito, mulembe gwa digito, naye batamanyi na lunyiri gye luli naye yeekaza bwekaza. Nkandagamba bakyusa abangi balikola batyamu nga mazeeyo sina kyemmanja ogezi wadde wabula. Abakyusa abangi balikola batya? Eyo oluzungu egamba those Daniel 12:3, those who are wise shall shine like the brightness of the firmament, and those who turn many to righteousness like this, they will look like the stars forever and ever. Abawangula emyoyo ne bakyusa bangi nga babaleeta eri obutuukirivu, ne bw'oliba oyita mu ggulu ojja kusobola omulaba, ojja mulaba ajja kubaagira ati ng'amasaamasa ng'ayaka, naye ng'abantu abamujja muyitaku ngalinga ensawo y'amanda ate ng'ali mu ggulu. Oli okugenda yono nga yaddugala nnyo nga tayakambadde n'omulaba simulaba, nga baga nti yalemerera yadde okubaako omuntu gw'alokola. Teyalokola muntu n'omu, talina gwe yaleeta, ate ne babuzanga bani abanawangayo sente bagende tolo babulire enjiri. Teyazireeta ngu yali mukodo muzibu nga tazireeta, yabuuzanga bubuuza nga nzibawa nga nzibawa ntya, zinnema okulyamu embizi, zinnema okulyamu chips ne chikini, mbawe sendeza mugende mbulire enjiri mulokole abantu, kyengasa kitya nkifunamu ntya. Basebo nebanyaba ekyokuwangula emyoyo bakitulekera. Omusajja agamba nti ebyokungula bye bingi naye abakunguzi be baki? Bakunguzi be batono. Ebyokungula bye bingi muleme na kwekwasa nti baagaana tebannagaana. Newaka gy'ovudde oleseyo abantu lwakuba tebategedde w'olaze. Okutaka Bayibuli owungulo niweungula ng'agenda mu ssabo, olabiridde balabirire n'oweta tebikyakwatako. Abaana bo batudde ku sinema kati ku vidiyo balaba, lwakuba TV gye balaba ne muvi gye balaba, ate yegenda obayigiriza ebikambwe. Eyo gwe buli kyonna ky'okweka mu kisenge ng'oyingidde n'ebbaawo, buli ky'okweka mu kisenge ne mweggalira muti ne muteekako n'ekisumuluzo ne sitapuli, abaana bakirabidde ku TV nga tonaddayo ku TV kati kwe batudde ssaawa ne bagamba nti ayya ayayayaya duno ebirojawo ebyeggazaawo maama neetaata oluggi kati ate golooza tebalina kye bamanyi, naye ate TV gye wabalekedde erimu kubasomesa left and right wangi, erimu kubasomesa north south west south east ne north, babirabedde ku TV. Bassebo ne banyabo libeere ebbanja lyaffe nga buli muntu atwetoolodde tumwagaliza obulokozi. Buli atwetoolodde, buli akoze atya? Sikyabawulira. Buli akoze atya? Buli atwetoolodde, lekebere kampeyini yo kuwangula myoyo. Emyoyo gye gyatwala Yesu ku musaalaba, emyoyo gye gyakomereza Yesu emisumaali mu ngalo, emyoyo gye gyakomereza Yesu emisumaali mu bigere, emyoyo gye gyamukubisa emiggo paka kufa, emyoyo baagimukubirako emiggo ekiro kiramba kuwangula ggwe nange. Kulokola bantu, bassebo ne banyabo tujja kuba tuswadde nnyo bwe kiba nga ekyatwala Yesu ku musaalaba atuuse okudda nga tetwakikola. Tewannabaayo mulembe munafu mu kuwangula myoyo ng'omulembe gwe tulimu. Katonda atusaasire, Katonda atubeere. Ffe we twalokokera ng'okumalako olunaku nga tolina gw'oyatuzza bulokozi owulira ng'ayagudde. Ab'omulembe guno ne bw'amala omwaka omulamba nga tewali ayatudde bulokozi, asigala awulira nga mulokole. Ffe obwo lunaku olwo nga tewali yayatudde, newewaka muliri nga tewali yatudde bulokozi, ng'owulira ng'ayagudde. Ab'omulembe guno
Umuntu amala n'omwaka nga talina gwe yali aleese eri Yesu, talina gwe yayatuza, talina gwe yabuulira, ninasigala ngawulira everything is okay. Ate kiri bwe kityo wonna, mulembe muzibu, nti kyetulaba amakanisa okujjula kugamba nakyo kisesa bw'okitunulamu. Bantu bazunga buzunzi kuva wano ne badda wali, bava wano ne badda wali. Obukodyo bwonna bwonna obukozesebwa okuwangula emyoyo tebukyali bwa kuwangula myoyo. Bukodyo bwa kujja muno, kuteeka muno, yola muno, teeka muno, yera muno, teeka muno, mwebyo bisobola banyomera, naye nanyini mulimu tibimunyomera n'akato. Taata utayinza kuleka waka wangi n'akuleka onoge mwanyize. Ekyo ffe twakikolako naye twakifunamu obuzibu, baatukuba emige gyafeekawo gyakwata ettaka, baatuleke waka nga batuleseo kunoga mwanyi. Ne bagamba mugende munoge mwanyi, taata ne maama ne bagenda ku mbaga ne bagamba tusange mwanyi nga muzinoze, era buli omu ku mmwe, buli omu ku mmwe tumusanga n'endebe y'emmwanyi. Emmwanyi zaaliyo nga zijjudde ku miti. Ffe ne tudda mu mbirigo, ne tuzannya, ne tubuuka eggulu, ne tukuba dduulu, ne tuvuga googolo, tusamba omupiira, buli kintu twakikola. Abantu be baleseewo ku makya saawa ttaano nga buli mu alina okunoga endebe y'emmwanyi. Twazannya muzannyo, ne tuvuga ebidangadi, tuvuga ebipiira bino by'oteekamu emiti ebiri n'ovuuma. Oteekamu emiti emibiri gw'ovuuma n'owulira ddanga avuga emmotoka. Teekamu emiti ebiri nemuyiwamu naye ku mazzi, n'olyoka ovuga ekigaali ekibonya ekyalo kyonna ng'empale amabina gali bweru. Naye nga te yali mpale, ebeera yaliko empale, naye maama ebirwa ebira byerabirwa. Yesala wano kino kye kisooka okuvaako, ambi ovuga nnyo googolo, ovuga googolo kano nekigwa ettale, nekino ekyalefuti nekigwa ettale. Ah, akagundia akasefuliya akamu ne kasigala ebweru, n'akasefuliya akala ne kasigala ebweru, naye nga gwe erawo oli ku kyalo. Tombuuza ndaweya eyaki. Naye n'essaawa ziba ziwera 12 munnaffe n'alyoka atujjukizanaga nti baatutumye okunoga emmwanyi, baatugambye okunoga emmwanyi 12 kitundu, obudde butandise okukwatakwata. Mu lugya wonna mu compound wajjudde emmwanyi ze twanoga gye buvuddeko, ziri awo ziri mu kkala. Koffe ndi bano ba muzeeyi basaaga, ne tukwata endebe buli omu endebe ye, twali basatu, ne tugenda ne tuyoleza omu lugya ne tuzipanga mu ndebe, ne tukwata buli omu akataasa ne tugenda ku mwanyi egirinaanye waawe waka, ne tunogayo akataasa, buli omu n'anogayo akataasa, ne tukaleeta ne tukayiwa ku zino ze twataddemu edda, ne tuyiwaano ku ngulu. Muzeeyi ne tumuyiya, amazima gali nti olwo olwasooka lwo twamuyitako. Yajja n'abuuza nti emmwanyi zammwe ziri wa? Buli omu ndagaze wano ze, buli omu n'ayimirira ku ndebe ye. Ezange zeezino. Naye ng'amazima galebe gati ng'emmwanyi embisi ziri wano ku ngulu, eri wansi yonna nga wajjudde emmwanyi enkalu ze twayodde mu lugya, ne tumuyiya. Bagita luuba nekiggwa ntukiyitako. Omutawaana guva ku mulundi ogw'okubiri, era lwe baatugamba nti tusanga munoze mwanyi, ne tugamba tujja zinoga. Tugamba ne basaaga bo bagenze kulya laifu ku mbaga nga ffe tunoga mwanyi, ne tuzannya emizannyo gyaffe gyonna ne giggwayo, ne tugenda mu lugya twakola nga bwe twakola luli, ne tuyoola emmwanyi z'omu lugya ezaggwedde okunoga ne tuzipakira mu ndebe, era ne tunogayo akataasa ne tukagabana buli omu n'ayiwa ku ngulu bw'atyo, obumwanyi obubisibisi. Mwanji
katokafe ne katuliamu olukwe muzebe yaji yasoka mukisenga genze kuchusa ngo yeze akana ne kamugoberera bikamugambira yote twabitegera kumbe kamubuli denti dadi chebanyo jemwanyi bayo dezamu rujaze ziri mundebe muze nagamba okay kale teyatawana natunyega akaungeza ako yalindi adane bucha 12 ngagandi muzuku keyo mwenaje muri buli muntu ajanda gendebe ye emwanyi netujja andi ebigere byo mukyalo bimanyi obera wabinabiyeko niyinga byakomye wano bwebiti onaba nokoma wano bikola boda netuvaayo pade zafeze bipumpunira nebagamba buli muntu astrendebe ye ajiyimirireko era netukolanga betwakola olulala muzei nayo kabuza eyeyiyo yesebo ate gwe eyeyiyo yesebo ate gwe eyendebeyo yesebo nagamba kali buli muntu astrendebe ye tugende wali mu lujja tugamba waayo kiki ekigenda mu maaso wa kiki ate ekigenda mu maaso eni mwanyi ate nga zivuse zakuwoza n'alyoka agamba yiwa endebeyo wano wallahi yamungu ogenda okuyiwa emwanyi nga zonna zampogola nkalu kugamba wenna n'otunula booti ng'olinga akatululume olinabuuza ezo zemwanyi zewanoze n'ekyokuddamu n'ekikubula ddamu ezo zemwanyi zewanoze ezo zemwanyi zewanoze anti nenkulabira embooko bwegenda okukaaba ne bagamba omulala yiweezizo nga kyekimu ne bagamba okusatu yiweezizo nga kyekimu netutunulanga obutululume bwe tuti ne bagamba kale buli omu ku mmwe ku ttaka ne bakubaffe emiggo nga tulinga abayeekera egyafikawo gyakwata ettaka kupakira mwanyi ezaggwedda ffe ne tuzipakira mu ndebe ne tukira eyiminga mbu twanoze emwanyi ekkanisa y'olwaleero terina njawulo n'ekyo ekkanisa y'olwaleero edda ku mwanyi ezaggwedda okunoga nekireiminga nti yazinoze buli gwe babuuza emwanyi zo ziriwani ziri mundeba omu n'omubuuza ezo wazinoze ddi ezo eziri awo era size ezabadde mu ndebe yawali gamba neibakune ndi katonda atusaasire atukola atya mukama atusaasire bassebo nebanyabo mukama akaabira emyoyo katonda akaabira emyoyo abantu bano bemulaba abatannalokoka bamukaabya amaziga kubanga yawaayo mwana we mulamba ku lwabwe naye babuliddwako abagamba nti omwana oli yesu ayafa ku musaalaba owa katonda yafiiriramu abakyali ku malwa yafiiriramu abali ku kwete yafiiriramu bamalaaya abeetunda yafiiriramu ababbi abasala ensawo n'abali enguzi babuliddwako abagamba naye n'abo abatayogedde bali mu musango gwenkanankana n'abo gwe balina abatagambiddwa abagenga abana mubajjukira ani ajjukira abagenga abana abaafubutula olusiisira abaafubutula olusiisira olulamba olw'abasuuli mubajjukira mujjukira abagenga abana baayogera bwe bati nga bamaze okulya ne bakkuta
eranga bamaze nokweka bwe bamalo kweka nebakweka nebakweka nebalia nebakuta bagamba bwe batinga bagambagana nebagamba banange ndo fetulide fetunywedde nokweka tukwese ninda bawaka byakajja ntya singa obudde bunaamala ne bukya ng'amawulire gano tetwagasaasaanyiza era nga n'ennyumba ya kabaka tetwagigambye abantu nga bali eri baffe enjala naye nga tetwagenzeyo kubagamba obudde ne bumala bukya nga tetwabagambye nti eri muffe enjala naye eno waliyo emmere ne tumala tutakyogera obudde ne bukya nekimanyike wa kabaka tunajjirwa okubonerezebwa okutayogerekeka bagenge naye baalinamu amagezi agategeera nti bw'ozuulanga ekirungi okizigiriranga omuntu omulala baali bagenge naye nga bategeera nti bannaabo abali eri abaffe enjala beetaaga okugamba abagenge abo gwatudde wano bakusinga batya kyogamba gwe tojjukira nti gye wakoleranga obwamalaaya waliyo bamalaaya be walekayo abeetaaga okgendo bagambye nti mwetaaga okulokoka kyogamba gye wanyweranga amalwa gwe tojjukira nti ku nsuwa y'amalwa mwaliko abantu 8 gwe wavaako omusanvu gukyaliyo wagendayo n'obagamba nti mwetaaga okulokoka mu kika kyewammwe walekayo baganda bo walekayo ani siwulira walekayo ani baganda bo boogamba nti obaagala nnyo maama wo gwogamba nti omwagala nnyo si mubuulire baganda bo boogamba nti obaagala nnyo si babuulire nze sinalabayo muntu akyawa baganda be nga ggwe ebyo byolimba nti obaagala olimba nnyo obakyawa nnyo sinalabayo muntu atayagala kitaawe nga ggwe bw'oba tomubuulira nga njiri sinalabayo muntu yakyawa nnyina nga ggwe bw'oba tomubuulira nga njiri kulokoka lwaki kubanga bino byogaa nti omwagala bya bulimba toyinza ga nti omwagala ng'olunaku luli ojja muwulira esayidi yeri ng'ali mugeena akaaba wangi ng'ali sayidi yeri nga tokyakirinako kontrol nga tokyalina kyakikolera ng'atema omulanga nze nawuliranga bayibuli egamba nga bagisoma nti olunaku luli mukama waffe yesu ali tusangula amaziga nali neewunya agenda tusangula amaziga gaki nga simanyi sibalimba olunaku luli mukama waffe yesu agenda kusangula abalokola amaziga nze nali manyi oba maziga aliba atusangula amaziga ag'ebizibu byetwayita mu nsi eno kubanga era n'abambuulira abo batebaasooka okubuulira mbajja kuba atusangula amaziga ag'ebizibu byetwayita mu nsi eno ii nga tukaaba gaki olaba nawano mukyaki tetugakaabirawo kati ate olutugakaabira eri amaziga gali gagenda kuba ga nsonga bw'oliwulira bw'oliwulira mutabani wo wangi ate nga n'eddoboozi olimanyi kubanga n'eddoboozi ojja kuba oliwulira oge nti oyo kamya oyo kamya gobookya kubanga eddoboozi lya mutabani we olimanyi eddoboozi lya nyoko olimanyi bulungi era ojja muwulira ng'alaajana ajja kukuyita nga lisaidi eri nakacwa nakacwa mubi si maama yennyini gobookya kaakati oyo maama njagala ombuulire twogere amazima mbuulira gy'olijja enseko nga bookya nnyoko mbuulira gy'olijja enseko nga mutabani wo gwe batandiseko okwokya mbuulira gy'olisekera obanga nakati ebizibu ebimutuukako bikaabya mbuulira gy'olijja enseko ng'otegedde nti kati eri gye bamutadde gyali mukaabira gyali mukulaajanira ewali bukaaba n'okuluma obujiji agenda kaaba emirembe n'emirembe mbuulira gy'olisekera kyobulaba abantu amu bagenda kubeera mu ggulu nga bali mu maziga 24 hours naye ng'ate ali mu ggulu era yesu omulimu gwagenda okusinga okubanga akola mu ggulu gwakusirisa bantu kubanga omuntu ojja musanga mu ggulu nga yatuuse dda naye ng'ali mu mirango omubuuza ekikisisita abaana bange nze natuuse dda ndi mu ggulu naye abaana bange baana bange munkoze eki yesu alyoka ayingirewo agesirika sirika nti wabalagajjalira mumukutulanjegere wagendanga wekka
tewabatwalanga ne waka tewabayigiriza kusaba ne Bible tebagisomanga wabaguliranga binaigeria ne busopo bibalabanga kati sirika kigumire kigumire bakuweyo kupeinikira kigumire bwebayingidde mugeena emirembe bagenze mugeena emirembe gwomanyi kyekitegeeza okukirowoozaako nti maama wo ali mugeena emirembe n'emirembe ng'ate n'omuwuliro omuwuliro akaaba akuba emiranga n'omanya nti mwaba abakaaba ne maama mwali bino byemuuza nimugenda kusanya kwa muggulu wajja kuba olina amaziga muggulu wagenda kuba olina amaziga baawo gwogamba nti omwagala gwotabuuliranga njiri ng'omusaba busabi sente za nviiri zokka namunuuna mimwa ojja kinyonyoka ojja mukyaki wekwakula weka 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 ogamba daling mwagala lwakuba nze mulokole omanyi bambkegamba yes mulokole tata moze yes mulokole nkakutemye tata moze si mulokole ojja muwulira mugenda nga bamutandiseeko mwokya ogende ekyana kyabandi bakyokeza buli muntu yenna gwogamba nti oyagala mwagalize n'enjiri mu linnya erya yesu duula olunyiriri oba obadde oga njogera bintu nga biri mugundi mu njatula obadde oga byenjogera biri mugundi mu katikisimu biri mu bayibuli kubikkulirwa biri mu lumu olwokuna olulabye and God will wipe away every tear from their eyes kati ebirala nga tona binonooza sookera ku ekyo tear every tear every tear goloza gakyago oloza gakuwona bwonyi ensi kyokka ndikubanga olibwa bwonyi ensi but there shall be no more death no sorrow no crying ng'abantu bajja kuba muggulu nga bakaaba omwana gwe nononya abaana bo ngaobadde olina abaana mukaaga ng'olabako kamuke katuuse muggulu nga gwoseka muggulu ng'oseka obuuza gye mayimaliwa talabikako luusaaliwa talabikako anti wabaleka badde bambala nkunamyo nakuzina bikiri nakulaba muvi kasula aliwa talabikako lukka aliwa talabikako ng'owonyezaawo kamu kolaba muggulu ng'oseka yatani yaga nti abamu balowooza ni muggulu obuwongo bwaffe bujja kuba tebukola bulungi nga tetukyajjukira bulungi nti twazaala ani agamba nti oliba tojjukira mpe olunyiriri sirulabangayo ojja kuba abaana bo bakyabajjukira nga naawe okiraba obulabi nti tebaakoze batya nga naawe okiraba obulabi nti tebaakoze batya tebazze ojja kuba wemagamba nga ng'ojjukira nti maama wange anzaala naye teyazze ba wange naye teyazze mukyala wange teyazze jajja wange teyazze ate nga kuno ku nsi wabaagalanga nnyo naye wabaguliranga mpuuta yokka tewababuulira ku njiri bassebo ne banyabo buli omu kufazeeyo kampeyini ey'okubuulira enjiri tandikira mu yerusaalemiwo yerusaalemiwo gwe makaago yerusaalemiwo be baana bo yerusaalemiwo ye baawo yerusaalemi ye mukyalawo yerusaalemi ye nnyoko yerusaalemi ani awulya ŋŋambeko nti amiina baganda bo yerusaalemu baneiba yerusaalemu boosi gw'okolera oyo yerusaalemu landiroodi wo yerusaalemu abapangisa abo eyo yerusaalemu tandikira kwabo kampulireyo omuntu aŋŋambako nti amiina mubasumulule mubaleke bagende bassebo heaven is real and also hell is real sibya muleme kulowooza nti biri awo byagundi nti katemba sibya ngero za wakayima n'ewango tewayingira mu ngero za wakayima n'ewango heaven is real just as hell is real the devil is real god is also real god is real just as the devil is real gyebiri heaven is real geyena is real si byakulimba ebitutuzza ono si katemba
byaddala era wagenda kubeerawo olunaku fenna lwe tugenda okumira ku ntebe ey'omusango buli omu bamubuliza engeri gye yakolamu buli omu bamubuliza engeri gye yalivingamu obulamu bwe buli omu n'amakubo gajja kubaawo abiri nga waliwo round about nga luwa bakwata eno n'abakwata eno daba engeri gyojja nebbaawo gwobadde oyagalangaki wangi nga muze mwesumaalika nimulyoka mutuuka ne babuuza ekibuuzo nti kumwe omulokole yaaliwa ate ono omuyita otya nti bba wange yalokoka abadde anyumirwa binyumirwe ege ndi kati omwaka ate eno omulala agende eno bamuka baga nja kukuba akaluulu bamuka baga nja kukuba wakaluulu nga bagenda eno muggulu wadde bba wange agenze mugenda nja kukuba akaluulu kubanga nze nja kuba mpangudde eggulu bameka banga nti olikuba akaluulu okakasa nga mukyala wagenze mugenda nga bba wagenze mugenda gwe bagambye genda mu ggulu naye maamawo maamawo nomusiŋŋaana ngaali awo kalawund about asitagoli nga bali mu kumusalira bamugamba kati nnyabo gwe engeri gye wagaana okulokoka kwate eno kati gwe omulokole deeno bameka abagamba nti engeri nzi gye baliŋŋamba nti deeno eno muggulu nja kusimbula akaluulu nga nyoka akuterekera mugenda olikajja wamaanyi olikajja wagakakuba bw'oba oyagala okubeera mu ggulu ng'osanyuka bw'oba olibeera mu ggulu ng'olisanyukiramu eggulu bwe liba nga ddala liri kunyumira nkwegayiridde tandika okubuulira enjiri ng'otandikira ku bantu bwe balokoke bakkirize yesu bamusembeze abeere mukama waabwe era omulokozi waabwe era towummula paka nga balokose towummula oba kiragisa kubasabira basabire oba kiragisa kusiiba siiba teekawo ennaku ezimu basiibire basiibire basabire waayo omutango ebyabakwata bibakole bitya bibate enguli ebave ku mutwe walajja abave ku mutwe kweta abave ku mutwe lubaala abate sitaani akutwalako atya abantu bo ng'otunula muyimire tubasabire mirira teeka emikono waggulu tugenda kutwala akadde nga tusabira famiri zizaffe abantu baffe maama wo taata wo singaawo kojjaawo abaana bo abaana bo abazadde bamu abaana mubalesi mugamba balyagala balirokoka nze munange nabagamba ddamulokoke naye bo balabika tebafaayo nnyo naye ga bali babaagadde balikola batya balirokoka era nabaleseeyo nekakakati bo balaba kasoopu bambi bali kukasoopu naye nga njaba batwalira ennyama balye n'emputa n'embizzi balye kwegamba bagende n'olweggulu bagende bazina endongo nga bambadde buno bukunamyo buno buleegingi nga bawambadde bajja kudda nga musanvu kitundu awo omanyi abaana bange bazibu abaana bange bazibu ogira obazibuwaza ogira obazibuwaza ojja kinyonyokera wali nga babagane mukwate saidi yeno maama mwe yabalaga jjalira teeka emikono waggulu banga obaagala obaagala okakasa oyagala famire yo oyagala abaana bo oyagala mukyala wo oyagala bbaawo nyoka omwagala bw'oba tobabulira nga njiri obakyawa nnyo era obakyawa nnyo olimba tobaagala tandikira na kukyenenya totawana na kutandika kukusaba tandikira mu kwenenya okwabandoninga abantu bo okubeerabira obutabafaako obutajjukira kigenda babaako tandikira mu kwenenya gwe wenyini wenenye bwonoomala nabo benenyereze bwonoomala otandike obasabira okulokoka tandikira mu kwenenya katonda gwayinza bena mukama tuze mumaaso go njagala okwebaza mukama olw'ekigambo kye kibuuliddwa tusaasire nnyo kuba tuli bannanfuusi nnyo tusaasire kubanga tuli bannanfuusi abamaze obudde kubeewalala abo waffe mu maka gaffe baganda baffe abaana baffe bamaama baffe bajjajja baffe bakojja baffe tetubalabulanga tetubabuuliranga njiri twenenya ekibi ekyo ekya selfishness ekibi ekyokweyagaliza ffekka twenenya ekibi ekyokulagajjalira emyoyo yesu ejyakutwaza ku musaalaba twenenya ekibi ekyo mukama ekyokulagajjalira abantu abakomereza emisumaali mu ngalo ne mu bigere ebakubisa emigo paka obudde ku makya twenenya ekibi ekyo saasira
sasira twenenya mukama twenenya olw'ebibi byabwe byebakoze obaoliawo tebalikoze na bingi nnyo okwenkanankana ne bye bakakola naye mukama ffe okubalagajjalira konna kwe tubalagajjalidde babadde ffe mukama abatabayambye kutegeera mukama kubanga tutya tebanaatunyiigira nga tubuulira tutya nga tulowooza banaatunyiigira tutya tetwagala bamalako mirembe tutya naye netwerabira nti ate bagenda mugeena netutya netwagala obalekera emirembe gye batalina naye nga ku lunaku luli kiri puruvinga nti tebalina mirembe teera tebabadde najo tuli kiri olunaku luli luli puruvinga nti bagenze mu kifo ekyokubonaabona emirembe n'emirembe mukama taata tujja mu maaso go tukwegalya taata tusaasire ffeffe nyini otusonyiwe mukama tusonyiwe olw'abaana baffe mukama abamu kubo baatukola obubi abamu kubo baatunyiiza naffe ne tubasasulamu ekyobutababuulira njiri naffe ne tubasasulamu ekyobba abandoninga kubanga abamu twabanyiigira tubasonyiwa bonna abaatukola obubi tubasonyiwa bonna mukama egeyeena omuliro si kye tuyinza okukozesa okuliva enjinga olw'ebyo ebibi byebaatukola nedda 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 geyeena tebagisasula muntu yenna kubanga tebayakuvaamu nca tubasonyiwa abo baatukola obubi naye era tukwegalira mukama tuwe kareji tuwe kareji mukama okubuulira abantu baffe enjiri mukama tuwe kareji twenenya ku lw'ebibi byabwe byebakoze twenenya mukama abaana baffe obutakutegeera abaana baffe obutakumanya bazadde baffe obutakumanya bakadde baffe obutakumanya bataata baffe bamama baffe mukama twenenya otusaasire mukama sonyiwa taata sonyiwa mukama baneiba baffe tebakumanyi sonyiwa mukama betukola nabo tebakutegeeranga tusonyiwe mukama betukola nabo tebakumanyi tusonyiwe mukama betusula nabo balandirodi baffe mukama tusonyiwe abapangisa baffe tebakumanyi tusonyiwe abamu tuli wano nga ne baawe baawe simubulira enjiri mukyala we simulokole twenenya saasira mukama saasira taata saasira ssebo saasira mukama wange tusaasire mukama okulagajjalira emyoyo gyo tusaasire mukama okulagajjalira ebibala byo ne bivundira ku miti tusaasire mukama obutakungula songa wagamba ebyokungula bye bingi naye abakuyambako okungula bye batono n'ogamba tusabe omukama w'abakunguzi atume abakunguzi abalala mu byokungula kwe saasira wabere wayogera ndi saasira kyogerera waggulu teeka emikono waggulu katonda akulire ng'olaajana akulire ng'okaaba akulire ng'osabira abaana bo mukama abaana baffe tewaliwo nsonga lwaki baligenze mugeena taata saasira ogolola omukono gwo omukono ogulokola omukono ogukyusa banunule ng'obajja kuwalaki banunule ng'obajja mu bwenzi banunule ng'obajja mu bubbi banunule ng'obajja mu nsi eno banunule ng'obajja myoyo egyabakwata egyababuza emyoyo gy'amasanyu banunule mukama tubasabira obulokozi tubasabira tetuyinza gamba ntubaagala ate nga twabalagajjalira tetuyinza gamba ntubaagala nga tetufudde ku fyuca yaabwe ey'obulamu obutagwawo tetusobola gamba ntubaagala tusonyiwe obbakyawa tusonyiwe obbakyawa tusonyiwe kubanga amaddala okwagala kwe tubaagala sikwa ddala taata saasira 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 tuwa amaanyi tuwa amafuta tuwa ekisa ekiwangula emyoyo tuwa ekisa ekibabuulira tuwa ekisa ekibakomyawo tuwa ekisa ekibanunula tuwa ekisa ekibalokola tubakoowoola mu bwakabaka bwa katonda tubayita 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 mu bwakabaka bwa katonda tubayita nga tubakoowoola tubayita okujja eri omusana tubayita okujja eri obulokozi tuyita amannya gaabwe yogera yogera amannya gaabwe amannya g'abaana bo googere amannya g'abakadde bo googere amannya ga mama wo googere amannya ga taata wo googere yogera amannya ga neiba yogera amannya ga landirodi yogera amannya g'abapangisa bo yogera amannya g'abo b'okola nabo amannya ga boosi wo b'oyagala okulokoka bakoowoole mu bwakabaka bwa katonda yogera nti jjingo kuyita mu bwakabaka bwa katonda namata kuyita eri obulokozi yita emmeeme zaabwe yita emmeeme z'abaana bo bakomewo eri obulokozi bakomewo eri okutya mukama mu linnya lya yesu kristo mukama waffe era omulokozi waffe